Two of us have one full orange. But for now, so it's where I do know. And that will be the only service we can give to this wonderful mighty party of our generation. But now, let's not book. Let's not fail the process of one isachi abantu. Gamaliza ovunanziwa obuwebwa returning officer. Agi, just run. Abakulembeze ogenda okukola nabo era bakolegana nabo muina kuwuliziganya. Communicate to them. Make the roadmap and be clear with the roadmap. Tukenda kuandika wanencha so that they mobilize in time. Bagano kuteka musente ezobwerere abagala okula kati nazibans sizabwerere bazigulane baziwakuwe baba ulianga bagala kuteka musente nyingi akati zibere mumunje badize sente zaabwe. Do it. The party has agreed okwongeza namba za kati zibereho, but election officer must understand nkyencha wengenda waliwo abantu 13 program ajikola nawe kati nobera ngo ina 15 nga wenzili. Mwene mwa kutusu waza maso kebe mwandika kwanga mwagande kukwata gana mwarrangement. Kwa kuchusa tuduwa huu, tukuchusa kasha wala ngabudeje na we complain from the field. I beg to submit. I am Rayaga Alex Robbins. Thank you so very much. People power, our power, NUP, everywhere, NUP. So mkama wafe. Commander Rover nzito ya nzanyo wevali ngevali ndara omuso mogu otuku damaso mkasera kano kanyanjule focal person wa Kampala omukuru Hamdan Semugoma eranga yetea person Kampala district mobilization committee sebo tuyo ya nzanyo tuyo ya nzege akasera kutu wade mpo bukawa bwa focal person ni banda kunga Uganda kunga Kampala kunga Makindye East kunga Kansanga kunga Nyeko kunga Semugoma kunga ra cha people power. Our power, NUP, everywhere, Kunga Uganda kunga, Kunga Makindye kunga, Kunga Kyagulanyi kunga, Kunga Jagenda kunga, Kunga yote kunga, Kunga Fena kunga. Abasebo ne banyabo ngenda kozesa dakika nga bbiri zokka kubanga omukulu Robbins YMC ensonga zonna eziri technical aziggyeyo bulungi. Sebo mbaka wa parliament, registrar, ssentebe wa kunga, balodi councillors, ba councillors aba division naye bakama baffe mwenna abali wano tusanyusa obbalawa. Amanya n'eddoboozi Semugoma Hamdan Kigozi. Nanze Ssaabakunzi wa Kampala Region, sub-region, ate nganze focal person wa Kampala Region. Ekisooka kukatiriza. Sebo mbaka wa parliament, abantu be Makindye East, mbeebazaamu ab'ensusso ndowooza olw'obukulembeze obulungi, obutafaanana constituencies endala, tulwawo okujja Makindye East ne Nakawa East, ndowooza bufaanagana. Wabadde tewannaba kubaayo nnyo tagali nga constituencyiki endala tubeebaza era tubasaba nti omulimu ogusinga okuba omukulu mu bakulembeze yadde tokwatagana na munno naye yiga how to coexist kulwa struggle genda mu ki maaso tetwagala buli muntu yazaalibwa yava mu mbeera ey'enjawulo naye ku lw'ekigendero ekyawamu eky'okwegagambulako nakyemalira mwami Museveni tukwatagane tuleke kubeera mu busonga-songa butini butuze emabe. Guno si gwe mulundi ogusoose opposition okuba
nga yifuga Kampala. Naye mwami Museveni akozesa olukujju kujju n'okubateekamu obutale obutono okulaba nti akyuse kye kibaddewo mu kulonda okujja ne kidda eri. So tubakubiriza era tubasaba nti ku mitendera egy'enjawulo tuyige okwemanejinga obutale obukole ki bugwewo. Mu Kampala tukimanyi ni mwami Museveni tatudde, waliwo abantu baffe abagenda ne basisinkana mwami Museveni. Era Makindye East nkyanoonyereza waliyo amannya nga asatu. Bw'obanga wagenda n'osisinkana mwami Museveni, mukulobanza anyonyodde bulungi, bw'oba weenaremu tukukkiriza okuyingira kubanga gw'oba osazeewo. Wabula bw'oba otubaddemu n'ogenda n'osisinkana mwami Museveni ate gw'oba wabulabi gye tukola ki? Abantu abo abatubaamu nga bakolagana ne mwami Museveni be bali kodinga abantu, bagenda ne basuubira nti bagenda kufunayo obusente. Bwe bagenda nga bawa ripoti bye bawaayo bwe biggwayo batandika okuwaayo. Abantu abo be basiza abaana baffe, be basibiza abantu baffe, be batadde abantu baffe mu makomera. So bw'oba mukulembeze mweni UP ng'oli mulonde, naawe atali mulonde ng'oli ku kifo ky'obukulembeze bwonna naye ng'otulimu, kasita weekululeesa ne mwami Museveni tukujja muffe netugandigenda. Ate oba bwe tumala okikola ne bw'aba mukulembeze ne yeekulubensa n'oyo gwe tugobye oba gwe tujjeemu, naawe era ovunaanibwa ki? Kubanga kino ekibiina tukyali mu revolution. Revolution tulina okukola ebyo ebitatumalamu maki maanyi. Bwe tuba tugenda mweno process ey'okuwandiisa abantu wano mu Buganda, ddala okusinga abantu si balambulu, abamu si baamazima, batunuulira nnyo ebigendererwa byabwe. Nze nkulira Kampala naye buli wawulira complaint, oli complaint ogenda omuwuliza bw'oti ku ssimu gy'akuwa nga takuwa ya kibiina ng'akakadi wano nze agenda okuwandiisa election official si wange, oyagala owuwo wamuggyawa? Process eno nga bagirambuludde, twagala omuntu agamba nti bannaye ku kyalo kino kadi tezaamaze, kubanga okusalawo kugenda kuba mwe gye mukola ki? Akalu kano kagenda kuba kalayini. So twagala nammwe abakola obuvunaanyizibwa buno agi ne ttiimu yo ne ba election official paka ku byalo. Edda NUP ebadde tenajanga, nze mwogezi wa Democratic Party mu kibuga. Naye ekimu ku byasula Democratic Party y'embeera eno gye tugendamu. Abantu bwe baweebwanga obuvunaanyizibwa ng'addira abaana ba kojjaawe, abamwannyina, abasengaawe nga baateeka akakiiko, baateekako okukola process. Kaakati akalu bwe kajjanga bali abasengaawo n'abajjajjaawo bwe bateekanga kakiiko ate mu kalu kajjero nga tebasobola kujja kukola ki? So twagala enkola eyo tube nga tugiggyawo, tukole ebintu mu bulambulukufu. Kino ekibiina kya Bannayuganda kyawukana mu mbeera eri enkadde gye tukola ki? Gye tubaddemu. Twongera okubeebaza abavubuka mwenna n'abantu mwenna okwewaayo. Tukimanyi nti NUP buli omu waali ayita mu kunyigirizibwa okw'enjawulo, naye tubeebaza nti muli bavumu. Twebaza Kkungo omulimu gwekoze, nti mukoze voluntarily, mukoze voluntarily. Era tusaba akakiiko akatambuza ebyokulonda ne Kkungo mukwatagalire wamu kuba muli mu bantu, mwongere okusitula spirit, amaanyi ago ge mukozesa ne gakumye vibe y'ekibiina kino okubanga ekola ki? Etambula. So n'ebigambo ebyo nanyogedde bingi naye obudde. Nsaba okwanjula Mmeeya Ssempebwa ono, ye Mmeeya avudde e Kasanga, tisebuyimukako bakulabe. Omukulu oyo eyakola omulimu ogw'amaanyi ennyo nga pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi ajja, yali Mmeeya e Kasanga ti eyakola omulimu ogwo n'ogwakola ki? Ogwasooka. So ssebo tukwebaza, gine kaakati okyali struggle. Nsaba okutwala omukisa guno okuyita omubaka wa paalamenti atubuzeeko bwe tumala tugende mu mukolo gw'okulonda. Ssebo omubaka wa paalamenti.
Kunga Nyeko Kunga Kunga Uganda Kunga NUB everywhere Racha Racha People Power Our Power NUB Savia Estate, everywhere, Isuku, Abakulu, Okuva, Mochivina, Echan, National Unity Platform, Balodi Councillors, Abaliwano. Richest wape, Oko Person, Chairman wape, wa National Unity Platform, Makindye East, Wamuna Akachi Koko, Bakansala, Pelosi Thiri, Abakulembeze wape, Aba NUP, Kumiruka, Abali Wanunako Rarero, People Power, Our Power, Ewa Foot Soldier, Bachari wape. Okusookera ddala abantu bano balina ekifo eky'enjawulo. Kubanga mu Kampala ng'abantu bonna bonna batya okwambala ebimyufu n'okweraga ki kye bali. Abamu bano bo baamira omwoyo. Bafuku soja abali mulimu n'abambadde t-shirt n'abambadde enkoofiira. Twagala okubeebasa ap'ensusso. Obutakitulekera pekka pekka. Waliwo bannaffe abamu abatiitiizi. Bagenda ne bakirekera ne bagamba tukirekedde abondo okubanga balonde. Kale myufu identity yaffe. Yeffe wewe oyambala ekimyufu oyawulibwa mu ki? Mu balala. Bagamba oyo wankyukakyuka. Oteekako baji yange. Baji ya NUP, baji yaffe. Oteekako baji. Ekyo kikwawula mu ki? Mu balala. Beera n'ekintu kyonna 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 nga kikulaga ntono waaki? Wa NUP wanchuka chuka. Olunaku olwaleero tuzze wano okulonchinga digital card registration. Tuzze okulaba nga twewandiisa obanga tulonchinga mass registration. Okwewandiisa okw'abantu baffe ki bonna bonna gye bakola ki gye bali. Waliwo n'abatannategeera nsonga lwaki abantu beewandiisa mu kibiina. Mwe abakulembeze baffe abakunga. Mwe abakulembeze baffe abaalondebwa. Ba registrar. Mukakataka abantu baffe okubannyonnyola lwaki bayingira mu kibiina eky'ebyobufuzi ne babeera bammemba. Lwaki omuntu yeetaaga okuba ne kkaadi y'ekibiina kyakola ki? Kyakkiririzaamu. Nse nsikiriza mu NUP. Wakiriza mu NUP nsonga ki? Kadi eno bagimpeerezeeko kadi entono eno. Kadi eno waliwo omuntu agiraba n'ajjukira omwana we eyafiira mu ddwaliro olw'okuba nga teri basawo bakola ki? Kamala. Waliwo omuvubuka yatwala mukyala we ng'alina essuubi mu ddwaliro lya gavumenti. Omwa omukyala ajja kuvaayo nga muki? Nga mulamu. Waliwo ayagala okuba omubiri gumuluma naye tamanyi kikola ki? Kimuluma. Naye talina busobozi bwa mitwalo asatu genda kwekebera. Waliwo alina omwana ku kyalo naye abaana bazunga. Ffenu Makindye East ya ghetto. Olaba omwana atambula ku kyalo tasobola genda ku ssomero. Omwana atambula ku kyalo babeerawo bazannya mwaka ku mwaka bakuze kati batandise ku kyalo.
waliwa ya gale chuka chuka ngarabu mwana ya ndigenze kuchi usomero waliwa ya gale ukulaba demokrasia ngabandu wawa afuganya hatu lite wa mkua doloku wanga afuganya kumundu bancha ni balaga Uganda mpianga wa ya ndiko zechi ni manjuli la ensi manifesto wa ya ndiko zechi dife mkafumeti ya fe ya presidenti wa fe chagula njisentamu ntebio kusoma tukenda pite kako esida ebyo obulamu tugenda biteekako essira ettembe ly'obuntu tugenda biteekako ki essira ebintu ebyo bisobola tugattire wamu nga bannayuganda enkulaakulana enguudo infrastructure tugenda biteekako ki essira abantu abalaba eggwanga lino ne balitaba mu ngeri ey'enjawulo era abantu abo gye bali bangi muganda wange ruvanisa abadde annyonnyola wano statistics za zeggaba ekyono kikulaga nti abantu abo bonna bonna abaatuwa obululu n'abalala beeyongeddeko ku nkola yaffe y'ebirimu bali wiringa okujja ne bafuna ki kaadi eno awo nno we twagala okubakungira kubanga mu maloboozi gaffe gwe sekuritale wa kkunga gwe informal sector wa kkunga gwe w'abavubuka owa kkunga ow'omuluka ssentebe abadde akola omulimu omulungi nnyo okkunga abantu baffe okwatira wamu ne registrar mulichinge out ku bantu bano yonna gye bakola ki gye bali oba oli yakakyuka jjo mumukkiriza akole ki oli walangirira ti munnange nze ntuuse tewali nsonga lwaki oba omukola ki nkutunyusa mu bulumi abantu be balina eri gavumenti eno ife we tugamba abantu tetuli kibiina kya bulijjo NUP the driving party yaffe ye bode tetukolesa nga ki naye ffe tuli people power bwe tukinnyonnyola abantu baffe abamu tebakitegeera kino kibiina kubanga omuzannyo baguteekawo timunnanga abantu balina okubeera mu ki mu bibiina ate awo mwosobola okufuna empaki eza wansi mpaka waggulu olunaku olwaleero tulina obukulembeze okuviira ddala ku ki ku kyalo waliwo bannabbi nno abali balowooza tikunga eno teri mukola mulimu naye olw'okuba ng'ebintu byaffe tubikola mu Rwanda Bus Style bawuza NUP na structure NUP kyebali ku ground tewali kibeerawo ku kyalo kyonna ne tutakitegeera kubanga tulina obukulembeze wane waffe Makindye East okuviira ddala wa wansi kunga eyo yajja nga kirabo kubanga abantu baffe emabegako wali twagenda mu kalulu nga tetwetesetese ne tutafuna mukisa Comrade Alan alina kyayogeddeku wano ne tutafuna mukisa kutegeka abantu baffe amawanga ago gonna gonna agakyusiza mu bukulembeze bakyuka mu ssaawa nga bagenda mu kalulu olunaku olw'akalulu obanga akalulu kakoze katya kubanga bayinza okukabba nga bwe baakola naye olw'okubanga tuba n'enteekateeka ne grassroot abantu basobola okuyimuka ne bagamba nedda bino si bye twakoze ki kubanga constitution y'eggwanga ekola ki ekikkiriza kati okwawukanako ne bali bannaffe abaavaayo ne bagamba balina obukadde 18 ate tebulina bujulizi obwaffe bulina obuki twagala abakulembeze abali wano abakkunga tuwandiike abantu baffe ate bonna bonna bajje bakole ki beewandiise awo nno mbasiigira ekifaananyi ekya Uganda empya basiigira ekifaananyi eky'amalwaliro agalimu eddagala basiigira ekifaananyi ng'abaana bammwe basobola okusoma mu ssomero lya gavumenti oba nga ssente ensaamusaamu basiigira ekifaananyi ekikaayanya olunaku olwaleero abasuubuzi olw'okuba ng'ensimbi bazitoola omuntu abantu ne bazirinnyamu ki ne bazibba oli n'aba n'essuubi n'agamba kale ndi musuubuzi nina akaduuka akange naye n'awulira nti eddwaliro lye Luwowa ensimbi eza looni paka nakati tetukola ki ekyo nno kitugatta nga tekiriko kwawula bibiina n'awagira ki kubanga ffe tuli radical tuli extreme kubanga tumanyi abantu babifiiramu abantu bafa mu ddwaliro buli ki buli lunaku ekibagaana nno okuba ekituleekaanya nti omusolo ifulisi abantu baagala okuwa omusolo waliwo n'ensi eziwa omusolo okusingako wano gwe tukola ki gwe tuwa naye omusolo balaba wekukola ki gwe tulaga enguudo zikolebwa tugamba olunaku olwaleero census ne tufulumya billions
Mpiti nikwenyo, mpichete kekele miaka kumi. Nebi kula, nebi kula chi. Uli nsimbi baka la chiko la chi. Kuchipa. Na uli lulu na kuruwa lero, tubuza speaker, biche vikenda mumaso. Mbaba yoni wamuteka kochi. Mbaka matabo, batu ruanisa, roku vanga, tuine teka likuwa isa. Fawa isa teka anga pali ya meni. Pali ya meni ya isa chi. Simu ntukoba wabamu kwa atango inaye wenye kila mhupi. Onako rayo wakamba wabama waji, wakamba vano nyabidala. Wakamba haa, katibaliwa sungu, katinawe Dubai waka ndekochi. Mfumo. Asitetu wakala mwechi ikile kuchalo. Nuwaba elo si kuchalo nga mula haba. Atete nkani. Vayo yokele, wanga ya people power petuke na mazima nga weka kola chi. Ni wabama waji. Ikwe vice president ba minister wa finance mwabachi te mwabba mabati kuka mwabba nebusi ati ya mabati chechulikika na yesi imbi tebabba eze mbusi nebale te mbusi tebabulira kusente za wakulu ati mwabbira o nyiji echono chechile msesa government ya jeno msefe ni mbuchi mbusi tovola wafo etuku wataku mwriwe mbusi ha tujayo na agachi atisakala mweti itire ubiyalo temukiri zambuzi kuchi kuchalo namu mwimukeze ndi sentebewe wazo nyeno chikenda maso sechichi balabewe chenja ulo kubiyalo biyafe kubakulembeze kubantu waba ine ilo uoza nge yafe nekulefe yachi tukane chila vila kupari ya meti kuchi oka oba tukane chila vila mchivina toloku bange chivina chifuteyo chisari domu ndu ati mno fecho cha tukolachi cha tuagala so njaka lukuba zamwe suubi nukuba haka amba nti kumuru ndi kuno abali walo oza nti muyaka abali walo oza nti muyaka huyaka abali walo oza wali wali walo oza nti kuno wali muyaka wali kuita buisi bali teba natubu ida bali teba manyitu wacha kubela omu chichoku chokwe na kugande ono cheno musende tukenda muru anisa na ama anika feko na ono jeno msate nipukenda kumutu wala kubanga kuluno kulune genda kuwe la tsunami kulune genda kuwe la tsunami ita genda kuleka yochi tunachi nanti bate babrandinga kunomuyaga buyaga haa katino bali ndenge chitu tuchiye temulite kuwafu na hude tekuwafu na hude kunyonjola bantu bafechiche kwa kalo kule le kuangalili etuwa afuna hude kuteka teka chibi inanga wetuli mkola chi mkola olunako uruwa lero kubiyalo biafe abantu baina kadi za awe olunako uruwa lero tuinobu kule embeze katino eyo jiva ita tsunami yekola chi eja meseji yafe mjituse mubantu yona jiva kola chi jivali mubagambe fe kunchuka chuka kusonga yo muntu wa wansi tetukira ku muntu kuliso kubange ebe bibiletedde kuwanga lya pokutta wa emabega message bachi je yo bulungi simukulembeze kundi abantu abamu ntero kuwa wa example sikulonda nyeko nolowoza ati noze nyeko chikoze chitya chiwedde nyeka aja kubyokera aja kusanyusa mugamba kasajja tekali azenda kasajja kaguma kasajja kayimiride akasajja tutambula nako kasajja tubera nako na hivi zimutebijja kugwa ompaka ngeje chikoze chitya tuchisimbo kuruteyo paka ngechi tuchicheyo wojo kulaba abana nga bagenda masomero ne bakola chi wojo labe nsimbi yo muyi wo musoro nga tekola chi atebbi bwange college te ino kola chi ngokola kasete ko leka tula mu chi mu nsawo echo no che chikendeiro acha pe tuli mu kwagala kwagaze kuchusa kukulembeze lwa munyimo to kukulembeze kuchu ko kumala emyaka ana kale echo chitufu ebukulembeze kuino chu ko mtu taina tulemera ko okumala emyaka ana omuntu tayina tulimira ko kumala myaka ena nga takola ki naye waliwo ensonga sema songa ziri ze tukola ki ze tusimba esira ezo omuntu waki wa bulijjo kweyagalira mu kwanga lye